Singa oluddeyo. Oba abakazi mukabaki? Buli kaseera obeera nga mufirika, buli kaseera tokwata budde. Omugaga yayombye dda. Tugenda kunoonya mulimu ogwo. Omugaga ali eri kati alinze gwe, jangu tugende. Tugende. Pamayisaani wange. Eh? Pamayisaani wange. Anoyo. Mayisaani kali kyekikusesa. Osesa kantu eno n'okutuula. Oyo mwana ki? Eyo njuba. Ate enjuba ki? Omusana, omwana wange woyita omusana. Ono mayisaani. Musana, ekyogamba musana. Oyo mwana mulenzi kati woyita omusana. Nakugamba weesanyuwa oluzungu tolusobola, naye towulira. Oluzungu tolusobola ddala lwakulema. Gwe n'olutegeera. Ono mwana mulenzi. Tobulina kumuyita musana. Gomanyi sana ekitegeeza omusana. Aha, kati gwe maama gwe yasoma ategeera abaasoma. Bamuyita ki? Ani ono? My boy. Baba bwaseka, raba bwaseka. Nze nkuseka. My boy. Butasoma bwe bukutawaanya. Ono omwana wange mayisaani. Oliddewo nga nga mwana wo. Oyo omwana mulenzi my boy. Kati singa abadde muwala my girl. Kandi kati nze olaba ne mu bazungu abaasoma omulenzi bamuyita mayisaani. Mayisaani? Nze yasoma yayitayo nze nkimanyi. Ate my boy. Ali my boy aba mulenzi. Kati ono mwana wange. Ehe, kati okirese bulungi. Ono mwana my boy. Ali my boy. My boy is just mulenzi. Naye kati nze ono mwana wange mayisaani. Eba naye mukyala butasoma. Zinagambye butasoma bwe bukusumbuwa. Mwami wange naye nange saasoma nnyo naye naawe tuwasoma. Ogwo si musasana, omuluganda bakiyita njuba. Kyogamba eyo njuba. Ono mwana mulenzi. Mayisaani wange. Netonzesa, ojja kunzesa n'ebyenda byetokote. Mukyali nayo kizibu olina empaka, ate tiweebuuzaako. Gwe olina empaka, ate eruli nakusinga nnyo. Nze bw'oba ng'owakkana nnyo ku ono omwana, ono omwana nga woyita musana, tujja kutambula tubuuze. Nze nziremu nkudye, tosobola okunsinga. My boy, si my son. Oyo omwana w'oli mu kuyita omusana, omuluganda kye bayita enjuba. Mu Luganda kye bayita enjuba? Ate omulukiga omusana, my son. Eyo njuba. Kati nze nikugamba ono ye mwana wange, mayisaani. Ate nakyogera nga yenna mugumu nnyo. Obadde oyagala nkiwewule. My son, my boy, boy. Kati oyo omwana olaba ayaka. Ayaka ng'omusana. Oyo omwana tayaka. Oyo omwana mulenzi. Alina okuba my boy. Si musana. Kizibu mukyalo olina empaka. Tujja kukkiriza. My son, my boy. My boy kye kituufu. Ate togenda kiza ddiwe wakkiriza. Era tugende, galawo. Tujja kubuuza. Naye gwe tunagenda ne tubuuza. Osibawo ki? Nze sirina kyakusibawo. Nze sirina ekyokusibawo oba ssente oba ki. Naye bwe nakudya ngamba ngu nja kutuula wano ndye buli onkolere n'omurimu nkole ki ngureke. Kati nze we nkulya nga nange ogenda ng'okolerawo. Toddamu siwaka nga weebase. Tujja genda tukole. Ate ekyo kye wali omu obuzibu. Tugende, naye nze ngenda kulya. Tozisobola kundya. My boy, my son. Weggalawo. N'omuggo nze ngenda okukwata. Sisobola kukiikiriza. Leero nakulidde dda. My son, enjuba y'omwana woyita enjuba. Nze nakugamba bulijjo bangamba omusiga walina aya, tawulira, bulijjo gwotyo. Nze nagamba baba abazungu nabo bategeerako akatono. Nze nagamba kati tosobola kundya. Nga gondya. Nga my son. Nze nga ngamba my boy. Kali gwe atasoma, maama teteekanyize gwe abasoma. Nze nkugambe nja kulya. Oluzungu lwennyina. Nja kubeera sewaka nga ndya buli nga ntudde. Oluzungu lwennyina, gwe tolutuuka n'amakati. Sani my boy, gw'okyogera ota, gwe kati Maisani wange, Oyefuula wo. muzungu, oyefuula Maisani wange, wo. muzungu, oli muzungu. Sente zaali zizo. Naye ono omusajja sisobola mmuviirako awo. Ate ono yeewombeeka ng'eggolo eririba ejjombi. Nkulamusizza nnyabo. Nange nkulamusizza. Nnyabo nze bampita Kyalisiima. Nga mbadde najja kuno kukiriba edda kukyalira bakiga mikwano gyange. Mbadde mmanyi wajjirira nze. Nedda maama, naye ekizibu kye nnina bangobye. Ate nga era ngenda okujjawo nga neera gye nali era bangobye. Noonya waakubeera nfune ne kasente n'ekyokulya kubanga nzunga buzunzi sirina we mbeera. Nga nno bw'anaanuula emimwa ng'ayita Ana. Nze binkwatako by'oŋŋamba nange gw'olaba essaawa eno nnina ebizibu byange ebindeebuukanya naawe onnyimirizza oŋŋamba bibyo. Nze n'essaawa ya leero gy'olaba ndi mulwadde nze naakafuna ebizibu singa nange nnyimiridde ne nkunnyonnyola ebyange. Gye wava baakugoba ne gye waakava baakugoba kitegeeza oliko ekisiraani ky'okugobwa era nange bw'onojja ewange nkugoba. Kyokka abantu tebamanyi nnaku yaabwe singa wadda dda mu kyalo mubeera mu kyalo toba n'abakiga be mulina ate ne mwongerako abalala. Ye ggwe maama ng'oli mugazi bulala. Anti kati era ekyo si kizibu naye ate mbadde nina ekizibu ekirala maama. Wenna wava mu kufuuka endiboto olinga mugugu. Nnyabo mbadde nina ekizibu kyange nsaba kunnyambako. Baakugambyeko abanoonya obubudamu babujja wange ewange gye bakulagiridde nze mbudamya abanoonya obubudamu. Kaakati nnyabo ky'oba owulira nze sinze mu budami wa kuno sinze abudamya buli ajja alomba sirina mulimu wange. Ekisooka mmwe mutalina mpisa mmwe mutalina njogera bw'onkubira mu nnyumba sirina mulimu gwo sigulina. Nnyabo nze sikuba bantu ate nze sirina na mpisa mbi. Nze ate nsobola okukola nze emirimu gyonna gy'onompa kasita onooba ng'ompa ku ssente n'ekyokulya. Kyegambye ky'otawulidde sinze mu budami. Tolina nawe osobola kundagirira. Tolina ky'owulidde tompulidde nina ebizibu ebyange ne wonsangidde wano nina bye ndeebuukana nabyo mbikunnyonnyoddeko buli omu afa bibye. Laba nno yenna bw'aleega ennyindo zimuliŋŋanga emisokoto gy'ataaba nina ebizibu byange onziza mu bibyo. Nnyabo ate mba nse n'ekizibu kyange kinoonya omulimu tomanyira nakunvuma owulidde ffe tuli bakiga nze nkubatula tomanyira nakummanyira. Naye gwe gw'oliko omumanyi. Ninkushandaaza bakareeba obugufu. Gw'onsanze baakankuba nkyanyiga biwundu. Era nze nkwongera tomanyira. Gwe nno tunula kali oli oŋŋonga embwa eyo. Twala kuliya. Ekitulaga tugenda buuza. Ompakanya n'ompakanya n'ompakanya. Nnyabo gye baliko. Kale naawe kyebaleko. Kati kyogamba badde tutulabako gwe kujjeko ebintu byo. Anti muli bakiga. Osiibye otya nnyabo? Bulungi osiibye otya? Bulungi. Naye kambabuuze mmwe temulina makubo malala gye musobola kutambulira? Lwaki mubeera nga mutambulira eno ewaffe? Temulina wala gye musobola kutambulira? Kwegamba buli lunaku mubeera ng'abanteeze twere tusisinkane. Singa mmanyi bwe mwantama singa temunsinkana. Baatugamba gwe wasoma mu kintu kiriba edda gwe wasoma gwe olina okutaasa. Lindako kati bwe mbeera nnasoma nagwo omusango guli awo muloope nti nazza omusango. Aa bwe mba nnasoma nga musango muntwale mu kkooti mumpawaabire nti nnasoma nnyo. Olina okwogera amazima otaase nze. Amazima agaaki? Mbeereko waka ndye buli. Agaaki? Ate oli mukazi munnange yogera amazima. Bwe nali nsoma mwateekako ku school fees wange. Twakuweerera. Kitegeeza bye nnasoma byange bibyo biyamba nze si kyalo kyonna saasomera Uganda yonna. N'eggwanga biyamba n'eggwanga abatasoma gwomanyi okusoma ekitegeeza kuyamba n'abatamanyi. Kale mumbuuze oba mumbuuze. Kati wamaffe kati ffe twandikuweeredde tutya ate nga tuli kabaale. Mumbuuze oba mumbuuza. Kati ono omwana ono amuyita my son ate nze muyita my boy ate my son musana omuluganda kye bagamba njuba ate mu Lukiga musana. Kati tunyonyere ekituufu kyekiriwo ate yogera amazima gakuweesa eddembe saagala kukula. Ate wamulaba weeyogera amazima nange ono omukazi gola namukoowa ewaka njagala agende akole kubanga kati bino byawakana tabitegana nabitegeera. Nze mukazi taasanze ntaasa. Bagamba obutasoma buluma bukulu naye kati nammwe bwe bubabonyabonya muvudde ewammwe nga mujja mutambula mwenna mutuuyanye kubanga mwagala kubuuza ekyo kibuuzo. Batugamba gwe wasoma olina okutaasa tuyambe my son na my boy kyekiriwo ekituufu. My son nagambye mwana wange my son yono gwe nkutte ono my son wange. Okay, I will explain. There are two different words with the same pronunciation but different meaning. Boy Abeera mulenzi. Ekyo nakimugambye, saakikugambye ekyo. Saakigambye boy. My boy. Nanti saakikugambye. Ebigambo biri bibiri bya mirundi ebiri, like they have the same pronunciation. That is son and son. Sookoleke akkiriza agambye eki. Agamba my first confession. Nibyo nyonyola tabimanyi. Iwe my sacrifice. Tunyonyole wama. Muleka yogere. Tanamalayo. Ate tanamala otegedde eki. Wama yogera. Okay, I will say. Okay. Ndowooza kanjogere Oluganda. Lwakuba nti bizibuzibumu olumu. Ebigambo biri bibiri. Babispelinga mu ngeri ya njawulo. Spelling. Yes. Daba. Spelling yengeri gye bawandiikamu ekigambo. Anti lindako. Daba. Ffe kye twagala tunyonyole my son. Gyendaga. Gyendaga. Kakkana. Ebigambo bibiri son ne son. Babispelinga mu ngeri ya njawulo naye nga bw'oba okyogera kibeera kifaanagana. Ekimu kitegeeza njuba. Ekirala kitegeeza mutabani, si mulenzi, mutabani. Lindako. Nakuwangudde. Mutabani. Wama mutabani. Mutabani wani? Owange. Se, olaba n'omwana omukabiza. Kaakati gwe kyowakanira bw'ogamba mulenzi my boy. Boy abeera mulenzi. Bw'ogamba my boy kitegeeza mulenzi wange. Ono my boy. Then bw'ogamba my son kitegeeza mutabani wange oba omusana gwange kuba ne sani nakyo musana. Awo namuwangudde dda, nakuwulidde. Anti musana go. Ono my son. My boy. Osobola kukkiriza ono agambe musana go. I'm trying to explain, you should listen. Kati ayongeddemu ngu explain. Explaininga ki? Mbanyonnyola. Wano waliwo explain, ono naye muzungu tabisobola. Anti gy'abazungu wereka tunyonyole. Wama tubuulire my son. Mwansanze kumbuuza, have explained. Kukubuuza. So deal with the explanation I've given to you. Nyonyola mu Luganda olwedde tumanyi oluzungu. Bannange abatwasoma mummenya nze ngenda mangu. Gwe wasoma mu kiribedda. Anti mbanyonnyodde Oluganda mwogera lungi. Ngu sacrifice, ngu spell, spell. Mukyala nakuwangudde yatubuulidde dda my son mutabani. Tosobola kumpa. Wama Gwompangula ota. Bw'oyogera nga gya sacrifice manya gya spell. Kati gwe otegeera muki. Ono ayogera oluzungu. Kati tufunye omuzungu omulala obadde ogamba ngu abazungu abalala. Nagambye bino byabasoma. It's okay, you can go and ask another person. Oh my God.